ekirwadde ekyo tukiyita ischemic heart disease, nga kivudde ischemic heart disease following coronary artery thrombosis, ekitegeeza nti omutima gwa Ssaabasumba gwakosebwa era ne gusirika nga guvudde ku katolewa k'omusaayi akaalegana mu busuwa obutono obuwa omutima omusaayi. Omutima gwennyini gulina omusuwa ogugutuusaako omusaayi. Omusuwa ogwo gwazibikira era bwe gwamuviirako okuwummula. Ekyo bwe kibaawo kitwala eddakiika 3-5 omuntu ate okufa. Kino kye twazudde kifaanana oba tekikontana n'ebyo bye tubadde tumanyi ku bulwadde Ssaabasumba bw'alina ffe ng'abasawo be. Ekiwandiiko kino kiteereddwako omukono Musinya Kasibante, interim administrator, ate nange Dr. Ssekitoleko, omukulu w'ebyobulamu mu ssaza ery'e Kampala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.